Bannange bannayuganda bannaffe ffenna mbadde nsaba mumpulirize bulungi naye ng'amazima agaliwo abasajja bano bateekwa kuba basse Bobby. Bobby alabika mufu kye muyina okumanya emazima agaliwo kubanga ne ba MP bennyini bayingidde emmotoka z'amagye oluzze ne babakwata jjeeke bonna ne babafulumya nga tebaagala kulaba. Tubasabye omulambo gwa Bobby bagaanye naye nga kye mba mmanya mwenna bane Bobby alabika mufu. Bobby alabika mufu, tuli wano ggulu obwedda batubuzaabuza ne kuba kumakya naye nga Bobby ali omwo. Bobby ali omwo, Bobby alabika mufu. Kye muyina okumanya. Baba, obadde olina kyoyagala okubagamba?